bakkiriza ekyo ekyabawandiisa ku mulimu. Kale Mwami Dan Nuwe Abine acting spokesperson w'ekibiina ekya Kampala Capital City Authority abo ne balina obuvunaanyizibwa okulungamya enkola y'emirimu n'enzuka y'emirimu mu kibuga ekya Kampala. Wamu twegattiddwako Mr. Siminyu Jacob onono ye Public Relations Officer owa Internal Affairs ekyono kye kitongole ekikwasaganya ensonga z'omu ggwanga. Mwami Jacob Siminyu nsanyusa okulaba. Nange nsanyuse okubeera wano olwaleero n'abatulaba tuli basanyufu nnyo. Mwebale nnyo twegattako tulabe nga bwe tutatanya ensonga ezibaluma naffe ezituluma. Naffe tubeera n'ebituluma okugeza nga okulaba na Kampala nga omulanga n'ebiragiro by'omukulembeze tebabifaako n'abantu bonna ab'eggwanga. Twagala kyonna tutambulire wamu tusobole okwanganga ekirwadde kino. Wala bagamba mwe abali mu gavumenti mwina ebibaluma. Ffe abali eno ebbali ffe abalina ebituluma. Naffe tulina ebituluma. Onoba obyagadde nja bikuteera wano. Kale oyo Simenyu Jacob ye Public Relations wa Ministry ya Internal Affairs. Tugenda kuba naye tulina ebibuuzo bingi ebiva ku ddwa Bannayuganda. Wetwogera kati abakulu abamu bakava mu mawanga ag'enjawulo balina obusobozi okulaba nga batwala. Twogera ku Internal Affairs, twogera ku bitongole nga prison, twogera ku police, twogera ku NIRA. President yayogeddeko n'atugamba tulina okulaba nga twewandiisa n'abakulu aba boda. Ensonga zaffe ezo tunajjawo ndaga muntu yange tebagitwala, information yange nasigala ngeri confidential. Ebyo sinze agenda okubiddamu wabula Mwami Jacob Simenyu. Negatiddwako Mwami Thaddeus Musoke onono ye General Secretary w'ekibiina ekya Kasiita abasinga okugamba President mutugule mba temutugudde. Naffe tugenda kubaako kye tukolawo. Bo SOPs baali basaba baziteeka mu nkola. Mwami Thaddeus Musoke tubuuzeko tanke. Abalungi abatulaba mwenna mwebale nnyo. Amannya Musoke Thaddeus, Secretary General Kasiita Uganda. Tukyatendo nnyo era tukyebaze Mukama Katonda asobozesezza okubeera mu mukadde kano tusobola okugulisiganya namwe ne mutulaba eyo ate nga tukyalina ekirabo eky'obulamu. Amawulire amalungi okuva mu Kasiita tukyaweereza abasuubuzi. Akaseera si kangu, COVID yona atunyize nnyo, tulina okusomoozebwa kungi naye olw'obumalirivu bwe tulina n'okusobola okubeera tulina okuweereza abasuubuzi. Basuubuzi bannange ono muli mbalamusaako mu ngeri ey'enjawulo eno TV yaffe ey'abasuubuzi ate ne bakasitoma baffe n'abantu bonna Bannayuganda abali ku mukutu guno tubaagala nnyo. Kale oyo Mwami Thaddeus tetugenda kumala budde. Lunaku olwokubiri President w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yayogerako eri eggwanga ozazaali wakati wa ssaawa 2 paka ssaawa nga 4 n'okugendera ddala. Yayogera ku nsonga ez'enjawulo era ndooza ku luno n'abantu abaali bagamba nti President tayogedde baga ku luno yayogera. Bwe twogera kati akeedi yazigamba zo ziddemu okukola. Abasaaluuni bakole, aba bodaboda ennaku z'omwezi 27 bagenda kubona baddamu okukakkalabya naye ate President yabagamba balina ebintu balina okuteeka mu nkola. Baganda baffe Mwami Simenyu Jacob bayogerera mbeeza ennyonyi ezo zo wetwogera kati zo zikyali ku muggalo okuggyako nga President bwagendera ddala maaso okulaba ng'agoberera ensonga ez'enjawulo. Mwami Simenyu oli bwayogera ku Ministry ya Internal Affairs bw'aba batamanyi kigendera ddala maaso ministry yammwe mu ddakiika ng'emu oba bbiri Ministry ya Internal Affairs efaanana nti obuvunaanyizibwa bwayo buliriddawo biki ebiri Ministry ya Internal Affairs? Ministry y'ensonga z'omunda ekwatibwako okukwata amateeka tebayita to keep law and order. Naye mu keeping law and order okulaba nti abantu bakwata amateeka ate waliwo obutebenkevu. Tukozesa ebitongole bingi. Tulina ekya poliisi kyomukimanyi nga nakyo kya Ministry y'ensonga z'omunda. Ekyamakomera mukimanyi bulungi nti abamenyi b'amateeka bakwatibwa poliisi ne batwalibwa Ministry ya Justice, kooti ne zisalawo ne zibatwala mu kkomera era ababakomera n'abakwata bulungi. Tulina n'ekitongole ekiyitibwa Directorate of Government Analytical Laboratory. Ekyo kyo kikebera ebintu bingi nga mwe muli okukebera obujulizi, okukebera endagabutonde n'okukebera chemicals ebyo ebiddagala okulaba nga bwe biyimiridde ne poison obutwa abantu nga bawadde abantu obutwa byonna ebyo babikebera. Era gwe olina omwana wo gwoteeka kasa agenda bugenze wandegeya tuli kumpi opposite ne Public Service Ministry ogendeyo obasabe bakukeberere endagabutonde. Ekyo nakyo kitongole kiri awo.
tulina n'ekitongole ekirala kye bayita Amnesty Commission. Amnesty Commission ekola ku okukomyawo abantu abaali balwanyisa eggwanga ne beewaayo ne bagamba nti kati ffe tetukyayagala kulwanyisa ggwanga, ne bababudaabuda ne babakansolinga ne babazaayo mu bantu ne babawaako n'obuwagizi okukomawo. Mubabudaabuda oba mukwata bakwate? Tetubudaabuda, omuntu amala kwewaayo nti nze kati sikyayagala kulwanyisa ggwanga ne tulyoka tutandika okumukansolinga, ogera naye n'ebintu bingi era n'okumuwaayo aka package kanaatandikirako kubanga n'okwogera n'abantu ab'ekyalo gy'agenda kubanga buli baali bamumanyi ng'omuyeekera. Naye kakati yeewaddeyo, tulina okugendayo ne twogera ne tugamba ono yeewaddeyo ajja kubeera nammwe wano, si wa bulabe kati. Ekyo kitongole nakyo kiri awo. Tubeera n'ekitongole ekirabirira ensonga z'ebibiina bya nakyewa kye bayita National NGO Bureau, nga nakyo kisaawo amateeka ate ne kiraba nti amateeka ebibiina bya nakyewa bitambulirako, n'okugendayo okulaba nti bye baatugamba nti babagenda okukola bye bakola. Ne tubeera n'ennyira egaba endagamuntu, era ekyo mukimanyi kitebe kyakyo kiri Kololo, naye mu buli district tulinamu office, era baatandika okuwa bannayuganda abaali basabye endagamuntu okuzibawa mu Kampala ne waffe mu Mukono. Nina omuntu gwe nalabye yankubidde naganze nafunye ne mu bitundu ebirala, naye ensalo eziri districts eziri ku nsalo ezo babadde tebanaba kutuukayo lulya nti baali bayi mu lockdown, kati bajja kuba beeyongerawo batyo. Ne tubeera n'ekitongole ekiyitibwa Directorate of Community Service. Ekitongole ekyo kirabirira abantu ababa baweereddwa ebibonerezo mu kkomera naye nga si ebibonerezo mu kkooti naye nga si bya kugenda mu kkomera, nti ekibonerezo ekyo ajja kikola ng'ayera enguudo, ng'asaawa ebisaawe oba ng'alongoosa ebitundu eby'amasomero bwebityo, okusimba emiti ku road reserves. Kati bo babeerawo okulaba nti abantu abo ekibonerezo kye bamuwadde akikola n'akimala bulungi. Ate n'abantu abo n'okugogera n'abantu bebabeera nabo, kubanga omuntu webamuwa community service sentence ab'okukyalo balowooza nti yagendayo bugenzi ne bamuta, ate nga ye aba akomyewo waka, avenga waka ng'agenda okukola ekibonerezo. Naye ate abantu abalala bateekamu akajanja keera ku makya n'akuba essuuti n'agenda kusomera okusaawa, atuuka eyo n'ajjamu n'ayambala endala n'akomawo ng'ava mu office. Kati abantu ne balowooza nti bamutabuti naye ng'abeera n'ekibonerezo kyakola. Ne tubeera ne departments endala naye nga wali okugeza nga ekitongole ekirabirira ensonga z'okukusa abantu kye bayita National Coordination Office for Prevention. Prevention. Ekirwanyisa okukukusa abantu. Kati ekyo ekitongole nakyo kiri ku ministry. Ne tuba ne Directorate of Citizenship and Immigration Control nga kyo kikola ku okuyingiza abantu mu ggwanga, okulaba nti abagwira babeera mu ggwanga nga balina ebiwandiiko, era n'okuwa bannayuganda ebiwandiiko bye batambuza. Era kyekibawa passport zino ze mwetanyira ennyo, kati ze tubadde twayimirizaamu naye tunaatera okudda. Ebitongole nga bingi nnyo, sente z'omusomo tezigenda omwo, waki tetuzimajinga ne tufunamu ebitonotono sente ne tuziteeka mu kuweereza abasomi. Si bitongole bye bingi, emirimu gye mingi. Emirimu egyo gyonna tugikola era ne tulaba nti tugikoze bulungi kubanga twagala bannayuganda basigale nga beeyagalira mu ggwanga lyabwe. Kale webale nnyo, webalire Mohamed Dan Wabine office wakajijjamu mpya naye manyi mu kitongole kya KCC oluddemu ebbanga. Muvunaanyizibwa wammwe buliriddawa? Butandikirawa ne bukomawa? KCC erina obuvunaanyizibwa bungi era nga local administration eddala yonna tuba tulina mandate oba obuvunaanyizibwa obw'okulabirira ekibuga, administration ey'ekibuga nga tutandikira mu technical services, ebyenguudo, ebyemyala, ne tugenda mu public health, ebyobulamu, both preventive and curative, okuziyiza obulwadde n'okujjanjaba. Ne tujja mu directorate ey'ebyemisolo
giyite revenue collection nti wabeerawo gap wakati w'essente eziva mu gavumenti eya wakati n'ebyetaago ebyekibuga oba gavumenti y'ekitundu nga KCCA nti bannakibuga be bajjuza eyo gap ate kubanga ensimbi eziva mu gavumenti wakati ziba tezikola ki tezimala kati okutuukiriza ebyetaago wabeerawo kye bayita local revenue nti omusuubuzi ajja tuwayo ka licensi ow'ekizimbe ajja tuwayo property rates akola emirimu mu kibuga ali ku ttaka lya Kampala tuwayo ka ground rent ne ka premium netubeera n'ekitongole ekyo netubeera n'ekitongole ekyebyo Directorate of Education Services abo nga byanjigiriza okutandikira ddala ku musingi ogwa wansi paka ku ma university ne university zibeera mu education netubeera ne Directorate y'ekikola ky'abantu giyite gender muno mwe muli obutale mwe muli ensimbi z'abavubuka mwe muli okukulaakulanya abantu mwe muli okutendeka abavubuka okulabirira abakadde ebyo byonna nebibeera mwe muli obutale mboogeddeko mwe muli okukola zisaako obubiina ebyo byonna nebibeera mu genda netubeerawo ne Directorate ey'ebyamateeka nga muno mwe mugwa enforcement tuba twagala okutereeza ekibuga trade order baani abatukwatirako ne enforcement eyaffe si ya mmundu newankubadde etteeka ligamba muno wajja kubeerawo Metropolitan Police naye tennateekebwa mu nkola so tulina aba enforcement abaffe tulina aba prosecutors abayamba ku gavumenti okuloopa abo abakoze ebivve mu kibuga okutetenkanya order mu kibuga netubeera ne Directorate of course ey'ebyensimbi Treasury Services abalabirira ensimbi netubeera n'ey'abakozi Human Resource netubeera ne audit naffe tulina abatukebera nti emirimu gyaffe tugikoze bulungi ate newabeerawo naffe ababeera mu ofiisi eya Executive Director nga tuliwo okukwasaganya ebitongole bino byonna n'okubyanjula eri abantu nga bwe tuli wano ku TV olwaleero kale gwebale nnyo oyo mwami Nuwabine okuva mu kululu bakese abatula batutandikiddeyo lwansonga twagala mumanye obuvunaanyizibwa bwa buli muntu osobole okutegeera ddala ekintu kyetugenda okuba nga tukwatako mwami Thaddeus Musikalo yangambye nti mu buvunaanyizibwa obwamwe mu Kampala kukunga abantu badde ku nguudo nze nsuubira tatutegedde bulungi kasiita obuvunaanyizibwa bwaffe kulwanirira musuubuzi ate era n'okuyambako omusuubuzi okwekulaakulanya ate kati nga njagala okwebaza bannange bano bonna abava mu bitongole bino ebyenjawulo ebya gavumenti nga tukwatagana nabo ddala bulungi kubanga tubayambako nnyo oluusi ne batasobola kutuuka ate nabo ne bategeera nti kasiita si kitomu tekyotekawo kasiita nti kulwanyisa nteekateeka za gavumenti wabula tukwatagana nabo buluusi n'okuggusa enteekateeka ya gavumenti eri omusuubuzi ate n'okugamba omusuubuzi nti wagira enteekateeka eno tweyagalire mu kibuga nga bw'otunulira KCCA kati kasiita engeri gyeyagazibwa nti neesukka mu Kampala nabali bonna bonna okubeera nga tugoberera amateeka mwami tuleme kumukalubiriza amakomera gano mukujjo ate aba internal affairs ate n'ensonga endala nti omusuubuzi ono bw'akwatagana n'ebitongole bino biteekebwawo kutuweereza ekituufu kiri nti eggwanga lyaffe liba likulaakulana netutabeera buli ddakiika kusiganala mu bwawo agamba nti tuba tukunga abantu kwekalakasa kibeera kikyamu tuvaayo okuva ebiseera ebisinga tulaba nti ensonga ekalubye tulinawo ekibaddewo kati saawa zino emisolo pulezidenti yatugamba tutandika obukolero obutonotono netusomesa abantu baffe batandise baguza ebyalaani batunga amasuuti batunga ensabo batunga amasaati amataayi bakola emisipi kati twagenza okukigwamu nga romatirio bamwongeza emisolo konteyinayo obukadde 45 ng'oba kugamba nti eto obukadde 5 tetugamba omuntu abadde mu lokodawuni anaazijjawa era netugamba nedda kasiita gena okuvayo nga tumaze okuyita mu mitendera gyonna
tuwandikira Minister of Bulungi Honorable atwala, tuwandikira Finance, tuwandikira by the way MP wa Kampala. Parliament nestukira mu netuyita finance yatugambye bayina ne URL tugiwandikira tutuyita mu mitendera okujja nga tulaba nti bannaffe betukwatagana nabo tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe sire zinga tugamba waayi byonna tubikoze bigaali mulaba mutya tugendeko mu pulaani B oba tugumiikirize era tubatadde nnyo abantu ensonga y'okumya njagala okuwa ekyokulabirako ng'ensonga kati y'emisolo tunakulira nti abapulekalakasi bw'otunuulira ensonga ya rent ngaffe kasiita tukirwanyeko bukyanga lockdown etandika tugamba gavumenti mulimu abatutabanja tukiraliikirya kawunga n'ebijanja batubanja olw'ensonga obadde ozigoberera bulungi mwami makubu yakumanya onoonyereza naye tunaawugamba kasiite gamba nti kati abantu mwekalakasi era nawo bubinja bwa dola wabwagala okukola efudde twabagambye nti tusooke twengeejinge ku Land Road tumugambe ensonga zaffe eza rent ozikutta otya era ekyomukisa omulungi Land Road mulimu abeekubye mu mutima sente eno eyagalwa naye n'agamba omuntu ono abadde ewaka sente anaazijjawa weeraliikirya rent weeraliikirya emisolo weeraliikirya banka looni embeera mwe tutambulira tebeera nyangu ng'abasuubuzi so obuvunaanyizibwa bwamwe butandikira buli awo ffe tukwatirira ebyenfuna by'eggwanga buvunaanyizibwa bwaffe ffe tuwanirira eggwanga bwe tutabeera emisolo ate gavumenti n'ekijjawa ate ne tuyambako nga ffe abakulembeze bannaffe osobola otya okukakkalanya emirimu gyo osobola otya okutambuza emirimu gyo osobola otya okwekulaakulanya abadde akozesa omukozi omu otuuke mu bakozi abawera 1,000 zenteekateeka zaffe nga kasiita ffe twasalawo kulwanirira musuubuzi twasalawo kuyamba ggwanga lyaffe kwekulaakulanya mu byenfuna. Okay, mwami Thaddeus Musoke okuva ku ludda olwa kasiita. Mwami Jacob Siminyu gwe ensonga zo za mu ggwanga obuvunaanyizibwa obutandika nga Omunnayuganda ayingidde mu ggwanga awo obuvunaanyizibwa bwo ne butandika. Bwetogera nga twalaba Abannayuganda abakomezeddwawo omu ku bayimbi ab'omu Uganda yakomyewo ne ttiimu endala ewerako. Nga gavumenti mweteeseteese mutya okulaba nga ensonga eno mugikwata n'obwegendereza waliwo ne allegation ezaaliko emabega eyo nti waliwo abantu abakukusibwa nga balina okugenda mu karantiini ne babayitako emabega ne mubayisa emabega ne basobola okuddamu ffe. Ekyo twakyogerako era abalabe baffe ekyokugamba nti immigration ate ebeera mu karantiini oba owabye kubanga ku nsalo bukya tutandika kubeera na birwadde bino Ebola kati ne corona wuno naye yazze kubanga Ebola yajjako emabega awo ne tulongera okunywezaamu ate n'akomawo mujjukira we yali eggulu yatuttirayo ne dokita ow'amaanyi ennyo ne tugamba nti nedda ebintu bino tulina okwongeramu amaanyi ne tuyita aba health ab'ebyobulamu ne tubagamba nti kati omuntu okuyingira eggwanga ajja kusookanga kukeberebwa era entebe ne bateekayo kamera ezisoma ebbugumu ly'omuntu nga Ebola na bino ebirwadde bino ebya virus ebyo bitera nnyo kuleeta ebbugumu n'abasenyiga akuleeta ebbugumu kati kamera ezo zisoma ebbugumu eryo nezimala okusoma ebbugumu zisoma abantu bangi omulundi gumu naye weera wamu omuntu nga ebbugumu lye lingi ekola wali alamu kubanga ffe batukebera abamu noyingira ne bakebera abasuubuzi bamwamidda nti tetumanyi bbugumu omulwadde waba alina korona ebbugumu liba lyenkanaki. Omuntu yenna bwa omulamu ateekeddwa kubeera ne degrees 37 n'obutundutundu 2 naye womupima n'ako akantu ke bakozesa n'osanga alina 37 n'obutundutundu 5 oyo aba asusse aba yeetaaga okuzza wabbali. Otera okulaba oluusi mu bitundu ebifo ebiyingiramu abantu abangi nga bakebera oluusi oyinza okwesanga nga olina 37 n'obutundutundu 3 n'agamba sooka oddeko wali n'addamu n'asooka n'akukebera naye bw'oba ne 37 n'obutundutundu 7 tizobias akuzza wabbali batandika okusalira amagezi amalala si kukwata n'amaanyi amangi akuzza wali mpola n'ayita abasawo n'agamba ono omusomi naye namwe omusomeko mulabe
awo olaba wali omusirikale tulina njogedde n'okwasa n'amaanyi amangi kuba tubirabye no si kukwasa n'amaanyi amangi bwaba bakusomye nga temperature yo eri wagguluko bakuza wabbali era mu bifo byonna ebigendamu abantu abangi twateekawo ebifo kati bwojja ku internal affairs waliwo room nene nga omuntu singa baba bamusomye nga temperature eriko waggulu bamutuuzaako wali ne bayita omusawo era corona atuletedde ebintu bingi kubanga ku compound ya internal affairs tekwalingako omusawo naye nga kuliko namba ya emergency n'emmotoka eri ayinza otwala omuntu naye nga tekuli musawo naye otwogerera wano kulina okubeerako omusawo nga singa wabeerawo omuntu n'asoma temperature ng'eriko wagguluko bayita omusawo nti bino ffe tusomye bye mwatugamba ne bikoma kati naawe jangu okole ki osomye so ne tubanga mashini ezo bwe zikebera abantu nezijjamu ebajjemu babaza wabbali abasigadde ne bayingira wali okusooka kyali nti waliwo ensi ze baali balonzeemu nti eno eri mu category 1 neeri mu 2 wezityo naye ngaeziri mu category 1 bonna balina okugenda mu karantini kati abantu baali bayingira entebe eri abava mu nsi eziri mu category 1 2 3 naye nga abali mu 1 bebateekeddwa okugenda mu karantini abali mu categories endala babakiryalinga oba ne basigaza contacts zaabwe Ministry of Health esigale ngaekolaki so olumala wali ku health ne balyoka bajja ku immigration ate immigration eri meters nga 5 okuva ku health kati aba immigration basalanga batya abali suppose okuba nga batudde mu counters zaabwe okugenda eri ate bajjayo abantu kitegeeza nti abavanga eri babanga mu mikono gy'abobulamu babaweerezanga nti ono tumukebedde ava mu nsi ono ateekeddwa okuyingizibwa eggwanga naye sigaana nti tewali bantu bayinza okuba nga balina akasente ke bajja ku bantu naye tebasobola kuba ba immigration okusinziira ku entebe nga bwe bagitegeka tebasobola kuba ba immigration kati abaheesi bwe basobola okumanya baani abo abali babikolako kubanga abantu abo baba bakyali mu mikono kya za health bwebamala health nebalyoka bakola ki nebalyoka bajjena ate njagala okukatiriza kino nti omuntu aba agenda mu karantini abeerera ddala mu mikono gya health nebamukwata ne bamutwala mu karantini immigration temaningangako karantini centers so njagala okutegeeza bannayuganda nti ebyo byali byappa kututeekako matu ganguzi kutuliisango naye tekitegeeza nti abakozi baffe tewali asobola kukwata kasente tufunyeyo complaints nyingi naye nga twetaaga nti wabeerawo complaint weba eri kumwami Makubuya otubuulire nti Makubuya yaŋŋambye nti ayagalayo emitwalo oba 5 n'enzimuwa otuwe obubaka obusobola otuyamba okukola investigations oba okukuba akafaananyi oba okukwata akatambi omukulembeze w'eggwanga yayogerako eri bannayuganda n'agamba nti naye awulira nti eriyo buli bw'enguzi ku nsalo era IGP n'asitukiramu n'awandiikira abakozi bonna ne director of immigration eteekawo investigations eri abantu be baafuna era bakyabanoonyerezaako naye nga obuli bw'enguzi mu kiseera kino ndowooza bannayuganda bandibadde batuyambako singa wabeerawo omuntu yenna gwe beemugulugunyaako naye ku ministry services ezisinga obungi twaziteeka ku mikutu ku mutimbagano nti omuntu singa oba oyagala passport ogyesabira ng'oli wano ku TV wano mu studio eno osobola okusaba ate n'osasula osobola okusasulira ku mobile money osobola okusasulira ku kaadi eya banka oba osobola okutuma omuntu mu banka kati nova wano ng'omaze okusasula ate bw'omala okusasula ng'okola appointment nti ngenda kujja olunaku bwe luti essaawa bwe ziti kati wogira wali ffe tuba tukulinze n'olukalala tuba tululinaawo kakati mbulira omuntu wanaatandikira ate okusaba ensimbi nga wamala okusasula wakola n'appointment wasaba n'osasula n'okola n'appointment era ojja bakulinze nga tuteesewo abakozi abakumala era tumala eddakiika 7 bwe ziwera 10 nga supervisor ajja kukebera ate ono so tukezezaako nnyo okukendeeza obuli bw'enguzi n'abaali bayimirirawo okubabuzaabuza oyagala buyambi biki wogira ng'omaze okusaba omaze okusasula omaze okukola buli ekyetaagisa teweetaaga buyambi bwonna kubanga omanyi nti nawali bakulinze okoza appointment n'appointment yo girina
bwetuuka ku gate gyolagayo ne bagamba aha ng'oli wasaawa nnyo okutuuka ku ttaano n'oyingira. Tugezezzaako okukozesa ebyuma bikalimagezi okukendeeza obuli bw'enguzi. Ebya immigration byo abagwira abajja abasaba abo batandika dda omuntu asobola okusabira visa ye e Canada abo abayagala okujja Uganda, era n'abasaba pamiti abaagala certificate of residence bonna omuntu wajjira ku internal affairs tuba tumaze okumuapprovinga aba amaze okusasula netumuwereza notification netujjangu bakupersonalizing. Kati aba amanyi ti service yange gyeri ne ministry empise alina ne message eraga nti ministry empise. Tugezezaako nnyo okukendeeza obuli bw'enguzi naye tekitegeeza nti omuntu aba ayagala okuwa enguzi tagiwa. Omuntu ayinza okuba amaze okusasula amaze n'okukola appointment era natuuka mu kkubo nga tanatuuka ku internal affairs namugamba naye n'ogifuna leetayo emitwalo 5 tusooke tubaweereze bw'ozimuwa ezo gwoba omuwadde gwomanyi naye ffe twakola buli ekisoboka okulaba nti obuli bw'enguzi buvaawo. Kale webale tuli mu program eddoboozi ly'omusuubuzi tuli mu kukwata ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mwami Dani oyogerera ekitongole tosobola kwogera Kampala notayogera ku KCCA. Buli ewali ekintu ekikwatagana ne Kampala KCCA ebaawo. Bikwekweto by'abatembe, bikwekweto bya taxi, bikwekweto bya bodaboda, bikwekweto bya arcade. Tosobola kusussa KCCA. Mweteeseteese mutya okulaba nga muteeka SOPs zino mwenga abatwala abatwala Kampala district okulaba nga tuteeka mu nkola ebikuyamba omukulembeze byayogera ku nnaku olwokubiri. First of all tusiima nnyo guidance y'omukulembeze awamu n'ebitongole ebyenjawulo nga muganda wange wano bwannyonnyodde nti ekirwadde kino ekya covid kyatuwadde omukisa nga gavumenti n'ebitongole bya gavumenti okukolera awamu era ne mu kujja okutuuka ku SOPs zino ziyite standard operating procedures tuleese abantu ab'enjawulo. SOPs kwegamba kati ngeze ebizimbe bya arcade zimall amaduuka twatuula ffenna Ministry ya Internal Affairs, Ministry ya Security, abasuubuzi abakulembeze b'abasuubuzi ng'ekibiina ekyakasiita abakulembeze abakwasaganya abali mu arcade ezo abakulembeze b'abasuubuzi bennyini n'abo abayingira mu bizimbe ebyo abantu aba bulijjo. Ne tutuuka ku SOPs zino nga tuyise mu kukkaanya through consultation ne tutuuka ku SOPs zino nga muno zino SOPs nti gino gy'emitendera ffenna tugikkiriziganyako gavumenti awamu n'abantu bekikwatako nti zitukwatako ffenna. SOPs ezirwa kulwaba abali mu kutwegattako. SOPs ezirwa SOPs nga bwe ŋŋambye ze standard operating procedures nti twagamba nti bw'oyingira ekizimbe biki ebirina okubeera mu kizimbe naye gye ntandikidde nga tukkaanyiza n'abo bonna bekikwatako nti KCCA etudde ne Ministry ya Security etudde n'omukulembeze w'abasuubuzi abakafo abakata abaakedi waliwo n'abapangisa nabo balina ekibiina kyabwe waliwo abasuubuzi nabo balina ekibiina kyabwe ne wabeerawo ne bannannyini bizimbe bennyini ne wabeerawo n'abo abayingira ebizimbe ne tukkaanya nti bw'oba oyingira ekizimbe walina okubeerawo akola ki apima ebbugumu nti bw'oyingira ekizimbe ekyo walina okubeerawo social distancing max nti omuntu omu bw'anaabeera wano omulala abeerewa wali nti buli omwana ayingira ekizimbe ajja kubeera ne masiki nti mu kizimbe ekyo temujja kubeeramu mugotteko mu kizimbe ekyo buno obuyumbayumba bwe bajja bongeramu tebujja kubeeramu nti mu kizimbe ekyo mulina okubeeramu kaabuyonjo ey'amazzi naye twesanze of course nti waliwo ebizimbe ebimu ebibadde bitatuukiriza mitendera gino ng'ekizimbe kirina okubeera mu ruumu ennene nga muganda wange gyayogeddeko nti bwakwata omuntu ng'alina ebbugumu eryo eddene oba eringi abeerewo newakola ki newatuuzibwa
tuyite omusawo naye akole ki naye amwekebejje nti mu kizimbe ekyo kirina okubeera ne management ng'emanyi erina rekodi ya buli omu atundira mu kizimbe ekyo. Ekyo kisoboka kyo. Yes. Waliwo ne saaluuni ezimu tebalina sabbuuni tebalina kati Uganda gye mwongerako ebbeeyi yaayo. Kati awo wetutuukira ku mirimu gino emirala naye nandimaliriza ekyebizimbe kubanga byebireeta abantu abangi awamu. Wetwamalidde olunaku olwajjo nga twekebejeza ebizimbe 179 ku ebyo ng'ebizimbe 16 byebituukiriza omutindo. Yes. Si gavumenti yokka kyova muno ntandikidde eno ffenna kubanga kino ekintu kyaffe ffenna naawe mukuluma kubuuya kikwatako kikakatako kyova olaba muno okutuukira ku zino SOPs buli omu yakirimu so si gavumenti zeyeetaaga wabula eggwanga zeryetaaga okulwanyisa ekirwadde. Nawabeerayo ebizimbe 63 ebyetaaga okuddaabiriza okuteekamu kabuyonjo ezimala okuziteekamu amazzi okuteekawo abasurveillance. So SOPs zino KCCA yes tujja kwenforcinga kubanga nga bwengambye tulina enforcement naye ate era tulina ne bannaffe betukola nabo nga bwe twakkiriziganya nti Kasiita yavuddeyo negamba abasuubuzi tubaggulire era newabeerawo okuggulwa okwokugezesa actually tuli mu kuggulwa kwakugezesa ne munaffe owa Kasiita ajja kugenda agamba abasuubuzi nti bannange baatugguliddewo naye tulina okulwanyisa ki ekirwadde netukolagana n'owa Kasiita netugenda ku nannyini kizimbe. Bannannyini bizimbe bairawo twebaza nnyo bannannyini bizimbe abatuukiriza omulimu guno oba batuukiriza SOPs zino nti naawe nannyini kizimbe kubanga weetaaga abantu okujja mu kizimbe kyo weetaaga abasuubuzi babeere nga balamu naawe kikkakatako. So it is a united effort. Kituleetedde nti nno ffenna kitukakatako KCCA egenda okujja okwenforcinga nga bannaffe bonna bakwata. Waliwo allegation Mwami Dani egamba nti ebizimbe bino okuggula bulimu abayise emabega nga mubasaba kasente. Actually zino allegation ziva mu bakulembeze abamu bekola nabo mu kitongole ekya KCCA nti okuggula ekizimbe ABCD balina akasente ke baataddemu. Ekyo ne Mwami Thaddeus Ndoza najja kuba ndowooza well ekirungi okozesezza ekigambo ekirungi ennyo. Allegation teziggwayo. Ziba allegation zikakasibwa nga zivudde mu ggwe. Allegation teziggwayo naye nga nkakasa abatulaba ku S24 nti omulimu guno ogwa COVID oba obulwadde buno obwa COVID kintu kikulu nnyo eri gavumenti awamu naffe abagikolera. Abasawo betwataddemu nsuubira muganda wange owa Kasiita ne internal affairs ffenna twewaddeyo okulwanyisa ekirwadde kino. Tewali muntu yenna yavuddeyo gamba nti gundi alidde ssente naye babaawo omukozi waffe yenna eyeetaba mu kulya essente ku nsonga ey'obulwadde buno kive era ajja kukolebwako. Naye ate naawe omusuubuzi nannyini kizimbe ng'olina ekizimbe n'oyagala ate oyite emabega oba oleeta obulamu ku bulamu bwo obwabo abali mu kizimbe kyo obw'abantu oba oleseeka n'obweggwanga. President yagiyita attempted murder ogezaako okutta abantu. So nkakasa eggwanga nkakasa abasuubuzi nti mu KCCA kino ekintu kikulu nnyo era tewali mukozi wa KCCA atutte ssente ya muntu kuggulawo kubanga kive. Okay, kale Mwami Dan wabine okuva mu kitongole ekya KCCA. Mwami Thaddeus, President mwamuteeka ku nninga kankose ekigambo ekyo bw'otatuggula keetonyeka bwake
tugenda kubanga tugamba abasuubuzi badde ku lwokubiri ne mubeera ne engagement ne mwami Dan wabino okuva mu KCCA nimbako ebitukanya president yabagudde olunaku olwokubiri naye research ffe nga abadde ku ggwanga kitulaga nti abasuubuzi bo SOP zirabika ng'ezibalemi. Webaleme mwana kuya nze nsuubira ekyo si kituufu kubanga nze maze ebbanga eriwera twewaayo ng'abakulembeze nze kibeera kizibu nnyo n'okunsanga ku dduuka ya oba ofiisi yange naye twasalawo okulaba nti bwe tuba tusabye gavumenti twagiteekana sisobola gamba nti kuninga kugisaba nti bwe tuba tusazeewo okugisaba eggulewo ebizimbe ffe nga ffe abakulembeze kwe kubeera nti tutuukiriza amateeka ago gonna naffe ge twawaayo ebirowoozo byaffe nga bagakola era nga tulungamizibwa KCCA aba internal affairs n'abasawo abakugu nga ffe tugamba kintu kiri kimu nti kituufu kyagala ekigambo ekirwaddewo ekiri oba oyinza okuwakana ne tugamba tusobola kuwakanya basawo kubanga nze nakuguka mu bya kisuubuzi oliri omusawo netugamba tugatte obukugu bwaffe obusawo n'obwa kisuubuzi tugamba abasawo we mujja enjogera gye mwogera abasuubuzi si bwe twogera abasuubuzi tumanyi olulimi lwaffe olwawirya lubeera lulirya nabugabo era abasuubuzi ffe twatandikiddewo dda era ebiseera ebisinga tubadde tugamba aba KCCA temusooka kuleeta maanyi abuyinza babulina n'amaanyi ne poliisi esobola okujja naye tugamba nti leka tusooke tulungamye abantu bano amateeka gano kubanga bagatuwaako era bwogenda ku ofiisi ya kasiita abamembazi baffe amateeka bagafuna ku bwereere tusasula wadde netugamba twekolemu n'omulimu ne kaakati wano mbadde nzija mpita ayita mu bizimbe okulaba enteekateeka eryetya njagala oba ogamba nti bagoberera amateeka mulimu ekizimbe kyobadde omanyi nti kibeerako nnyo abantu bangi njagala okuwayo ekizimbe kimu nga mutaasa kawunta zonna ezibadde mu nkubo bazijjamu abakulu twakkaanya leka tutekole enkubo ng'abantu bayitamu bulungi tosobola kuyingira mutaasa nga tunaabyenga tosobola kuyingira mutaasa nga tebakebedde temperature n'ebizimbe ebirala kubanga kati kubaddeko nnyo abasirikale bano ababeerawo babatrainize era ne tugamba nti ebizimbe ebirala bitubadde tusanga birimu obumulumulu tubaga nti bannange mwetereeze era tubadde tutambula nga twefa tusooka okukulembera abasawo bakesi nga batuvaako emabega netugamba abapoliisi mumanyi okutiisatiisa abantu baffe tusooke tukole ki twekolemu omulimu era bannaye njagala okwebaza ekitongole kya KCCA mu nteekateeka eno kikolera lumumbette eno ebizimbe bingi mwami Makubuya ffe tusaasire wadde ng'otubuuza nti katoyireti kaliwa okalawulala netakuza mu kawunta netuza bokisi nga toyireti kweziri era tezibaddeeko naye ebizimbe abagagga abasinga banyiigidde nnyo enteekateeka eno naye bw'otuukamu toyireti zibadde teziflashinga kati ziflashinga otuukamu ng'olaba ekivundu kibadde kingi abagagga bannange nabo njagala okubeebaza bakoze omulimu okulongoosa ebifo mwe tukolera era KCCA simanyi bukodyo ki bwe yakozesezza bulungi naye yamatiza abantu bano nti tulina okutaasa abantu bano abantu bano bakuwa akasente oyagala balwale era abagagga bakoze omulimu n'abamu boolaba abatalina bakubeera nti ebizimbe byabwe biggulawo sinabyale nti abamu bagamba nti muyingireyo munzigisewo obuyumba bwenzijjamu ssente okikkiriza nti twagenda mu lockdown ng'oleseewo toilet katadde wataddengawo ekifo space for rent tugambe eno yali toilet ndina dda amabanja gatuli bubi abo mugenda bakolera ki bakulu abo bakoze omulimu toilet olina okubeerako era kino kimu kyabadde bagamba kinyagala okwongeza omwami Daniel kyayogeddeko abakesa banyini batugamba nti nedda eno ttiimu esooka ekole balina enteekateeka wanze zibe byama bagenda kuddamu ate beetegereze ttiimu yo kyeyakola kyekituufu
nti si kugamba nti eri ttiimu yajja neggwa mugenda kubamu ttiimu ez'enjawulo ate era ebibinja bibadde bingi ebitambula nga biri ku nsonga y'emu kulaba kino kyakoze kitya ddala ekizimbe kyo bakirambudde bino weebiri okuverifayinga ki ekikoleddwa nga ffe tusuubira abasuubuzi naffe ekintu kino tukiwuumire kubanga bwe bakulwa ne batatereeza bizimbe bino ffe tulwala ekituufu kiri nti mulimu ebizimbe ebyasookawo okusooka ngaempoota eyitamu bulungi kati abantu ba improvinze plans zendooza kisinziira engagement KCCA zebanyonnyola bannanyini bizimbe n'akalala ketukoze nnyo buli gasisi atuwa amateeka si tiimu sijja gamba kese tiimu kubanga ebadde egatta ebitongole ebyenjawulo ne ministries nga buli fulo gyolaba eyakedi kulina okubako bayita compliance officer akwasisa amateeka kati naffe nga kasiita kyetukoze mubaamu abasuubuzi abamu ab'empaka twaddidde buli kizimbe okubeera coordinator owakasiita okumekera sure nti amateeka gateekebwa mu nkola ate buli fulo netukolamu omulimu kubaako abasuubuzi aba basatu kati fweda tukola bwetuti nga wentunulira abakalubiriza ennyo abakungu ba KCCA ngamba kati kutotufuna coordinator nga ne bakasoma bajjamu ate namubamu chief coordinator w'ekizimbe yabeera manager ate bobalo coordinator yabeera nannyini kizimbe kakati oleme kwekwasa ebintu bino tobimanyi ate bano abagagga bakyasibya ebizimbe bo ate abagagga tebizimbe byo ntolakulambula twagamba abamu nti banne kiki twagala abasuubuzi baffe bakole nti nedda mulindeko twetereze kati gogenda owetereza omusajja amanye edduuka toilet yazijjawo n'ateekawo amaduuka akugamba leka netereze nteekewo toilets omugamba omugulewo abantu banagenda batya kubanga obulwadde buno tubulwanyisa na buyoona kubeera bayonjo naka toilet kano kogendamu mulinako omutemwa gw'abantu abalina okugendako gwenotuka ku first floor tekuli toilet second floor tekuli toilet third floor tekuli toilet akati abantu abanaawula batya ffe kyetusaba nti enteekateeka eno mwami Dani wali wano bulungi nnyo esigale ng'egenda bwe maaso bwe batyo mu covid yes tugenda kwesanga okimanyi nti n'abantu abadde balumu embuto tebakyazirumwa kizibu nnyo n'okusanga mulwala kikolubuto ddayo lya no amateeka gano gagenda kutuyambako tutambule mu buyonjo era nga ffe kasiita tubadde tugambanga abasuubuzi omaze emyezi 4 ng'oli waka namugamba muli bubi akati omuntu akugamba eteeka kakagwa ku dduuka ekyo kikulu nnyo olina abasirikale ba KCCA bajjo ba poliisi bo tebalina mirumira gye balina kukwasaganya tusobola okwekolamu omulimu guno ne tulwanyisa ekirwadde kya covid-19 kyobola ne pulezidenti yagamba nti bwe tubeera n'empisa tusobola okulwanyisa ekirwadde kino ffe tugamba abasuubuzi bannange mubeere n'empisa era olwo tubagamba mwagala muddeyo mulokudawuni ti nedda mukama waffe leka twetereze tusuubira tujja kutereza nakyetusaba neyo tulaba buno obumulumulu ofisi ya kasiita nzigule tusobola okubanga tubutereza webale nnyo mwami Sseminyo tulina abannayuganda bangi abakonkomalidde ebweru nga tebalina bisaanizo byabwe tebalina passport ziweddeko oba bafunyemu obuzibuzibu abo bomu balesi basigaleeyo paka katonda lwali bajjulula oba nteekateeka ki zemuba nabo n'abali mu ggwanga nga baagala okudda gye senga kutuva mu covid nga baagala okudda eyo passport zaabwe ziweddeyo mugaba passport mu biseera bino oba akabeeyi keeyongedde abali mu Uganda nga baagala kgendawa nga baagala kufuluma badde gye baava nga tuvudde mu mbeera ya covid oba n'abali eri nga baagala kudda naye nga passport zaabwe ziweddeyo ministry ya nsonga z'ebweru ebadde ekwasaganya ensonga eno bulungi ey'okukomyawo bannayuganda era bangi nnyo bakomyewo nga muli n'omukwano gwaffe abadde atuusa ebibuuzo tuli boogera ku bannayuganda abali ebweru nga babuuza Eddy Kenzo akomawo ddi kati naye yakomyewo naye ekikulu kiri nti munnayuganda yenna ali ebweru ng'ayagala kukomawo mu mbeera eno gye tubaddemu eya lockdown nga passport ye yaggwako waddembe okubuulira embassy nti passport yange yaggwako embassy nemu ekipapula ekisobola omukomyawo ewaka tulina certificate gye bayita emergency certificate esobola okukozesebwa okukomawo waka ng'ekozesebwa nga one way travel document wetuuka Entebbe nga tugikuggyako
noyingira eggwanga noza bujja passport yo. Bannayuganda abali wano nga passport zaggwako balimbeeko tunatera okuggulawo tuzize bujja. Era tulina ne bannayuganda abaali wano naye nga batuuze ba bweru, abo nabo babadde ensi ze bagendamu zibadde zikola arrangements ne balinnya ennyonyi ne bagenda. Bwe twateekawo embeera eno ey'okuzaayo abantu, era bannayuganda abali kumpi wano Tanzania wa Kenya badde eri abajjako ne Tanzania, era ne bannayuganda abali Brazil. Era Ministry of Foreign Affairs ensonga z'obweru yateekateeka bannayuganda abo ne bakomawo. Naye obuzibu buli nti tebasobola kukomyawo buli munnayuganda ku kiseera kino, kubanga abannayuganda bwe bajja babateeka mu karantini nnaku 14, era tusooka kubajjako passport ntuzisigaza nga bw'omala karantini bakuwa discharge certificate ojja ne tukuwa passport yo. Lwaki gavumenti emufuutinga karantini bills ezo? Kubanga akazito mukateeka kufa abakomawo wano nti ennaku ezo 14 gwe mwami Makubu yagwalina okwefaako. Gavumenti emulina busobozi obwo ddala obulabirira abantu? Gavumenti erina karantini centers zefuutinga, naye babeera ni katuwa okugeza webakusanga nga osalinkiriza okuyingira eggwanga ng'oli Busia, bakutwala mu Madibira primary school ne bakarantininga for 14 days. Gavumenti ebawa emmere era gavumenti abafunira emifaliso n'ebyokwebika. Naye nga mu ssomero naye abantu bagamba saagala ssomero. Nze okusinza ku bwenfaanana ze mwami njagala mumbuukinge mu Sheraton, era ensonga ezo zonna abantu baba beewandiisa okujja bawaayo obubaka obwo gyayagala ku karantini gyasazeewo okugendamu, byonna bagenda okutuuka Entebbe nga Sheraton ekulinze, bw'oba wagula n'empiru nga naye ekulinze n'ebifo ebirala. So bannayuganda babadde bajumbidde, era kakati abaava mu karantini bali ku wajja ne bafuna passports zaabwe, muli baddembe okujja kuva ku makya ssaawa nga 3 ennaku zino kajja mukadde kayitiridde, era okukoma ssaawa nga 8 okufuna passports zaabwe zetwatubadde. Omanyi abantu bano babeera ebweru oluusi baba tebeewandiisa nga tebalina ndagamuntu, kibalina kyokka e passport, ate abalala babeera bagwira. Anti nammwe abagaba ndagamuntu process ze mutaddewo ddala mu butuufu zimenya. Processes ezo omanyi n'obunansi nabwo si kintu kyangu kyakuzannyirako, naddala nga olina abantu ababadde mu ggwanga ekiseera kiwanvu tobawandiikanga, abalala bayigadde olulimi, asobola okwogera ng'Omuganda naye omugamba nti tambulako ng'Omuganda, awaafunira obuzibu. Kati tulina okwetegereza abantu tuleme kuba bagwira endagamuntu zaabwe. Waliwo ekiseera Kenya bweyagalawo ko passport office negamba nti passport zibaziwa bannayuganda, n'olaba nga twetaaga okukola ki okunyweza mu mpeereza tulabike nga tuwa bannayuganda bokka passport, era tubadde tukikola bulungi. Omanyi bw'amateeka bulabika ng'obweyongera nga bannayuganda bagamba akasaba ne ba internal affairs ne bakutwala mu kkomera bajja kutta prison gye njogerako kubanga eri mu department gwe gy'oyogerera. Prison kyekola etereka buteresi yo tekwata etereka lwebagigamba nti leeta ng'ereeta terina buyinza bukuta nga kooti tekutadde. So aboogera ebyo bali kubya, naye emitendera gya prisons gimanyiddwa nti omuntu ava mu kooti ne bamutwala kooti bwemusaba nti akomawo ate nga prison baleeta. Kana nja kuba nkomawo Wamidan tuli mu nteekateeka okulaba nga tukomawo to normal business. Kesisi tweteeseteese tutya okulaba nga tuyamba Bannayuganda. Waliwo bagamba nti ke kaseera emwani tujjeko ku misolo egimu, income tax n'emisolo emirala kese gye mu collectinga nga tuteekateeka okudda mu business at normal. Nteekateeka ki ze mulinamu aba Kampala Capital City Authority? Kasisi ye tabiri ya gavumenti, era nga kasisi ye entegeka gye tuteekawo kwe kulaba nti nno bannakibuga oba abakalakala b'emirimu mu kibuga n'abo abakikyalira nti bajja mu kibuga ekiyonjo ekiri safe. Now business era tuteekawo omwaganya
nti oli waaba ayagala license, for example trade license, kubanga trade license eyamba omuntu okubeera formalized oba business okubeera mu nteeko. Tukaba muno tojja kujja ku KCCA wabula kyonookola oyinza okugenda ku mutimbagano ofunireyo ki osasulireeyo ne license ogyeoprintingire ffe tujje nga tugikebera bukeberezi. KCCA negamba muno bw'onojja ku KCCA ng'olina kyoyagala katugambe license oba okusasulira ekizimbe tujja kukuweereza mu bwangu obw'amaanyi. Bw'oba oyagala okumanya ebya income tax buli branch ya buli division ya KCCA etano divisions etano ne ku City Hall tulinawo omuntu wa Revenue Authority. Ndi bw'oba oyagala ensonga za income tax ajja kukuweereza awo naawe okole ki ogende. Naye ate ekyokusalako emisolo si mandate ya KCCA wabula gavumenti yavaayo negamba nti abalina returns ez'okukola annual returns bajja kwongezebwayo akadde okusasula. Meaning that was a very good intervention by government. Government nevaayo ewadde incentives nyingi nnyo ez'amakolero, incentives nalabye wano era Electricity Regulatory Authority etaddewo omwaganya nti nabo aba manufacturing oba abakola ebintu ebyamakolero balina rate ey'amasanyalaze eyaki eya wansi. Kwegamba gavumenti ekolera wamu. Ministry of Internal Affairs akugambye nti nno ekola mu ggwanga lyonna ne Kampala nga mwotadde nti bagezaako okulaba nti nno obulwadde tebuyingira mu ggwanga, bagezaako okulamu n'abantu aba passport. Kwegamba emirimu gyonna gavumenti gyekola ffe nga KCCA tuba tulina okuwagira gavumenti okuteekawo embeera nti omusuubuzi atambula bulungi mu kibuga Kampala abeera mu kibuga ekiyonjo. Muganda wange agambye munno abantu tebakyalumu ambuto kubanga tulaba nti nno ebizimbe birina okubeera mu nteeko. So bwe tulaba nti nno tutaddewo preventive tugendedde wali mu public health preventive okwewala abantu okubeera abalwadde, abantu okubeera mu mbeera ennungi. Ekyo nakyo kikulu nnyo ku business kubanga omuntu omulamu yakola. So nga KCCA ekyaffe kyakuteekawo mbeera nkyomusuubuzi, omwana w'essomero, omuntu yenna akozesa ekibuga, omutambuze ayita mu kibuga ekiyonjo, ayita mu kibuga ekyenyumiriza abantu. Tugenda bw'otunula downtown kati oba mu masekati g'ekibuga waliyo NMT, emmotoka zaali ziyitayo nyingi naye kati taxi wakati mu kibuga zakolaki zigenda zikendeera. Nti kati ku luwumu abantu abatambula abaagala abayingira amaduuka ate bajja kuba bakolaki beeyongera. That is bringing more customers for the business people. Paka ekaddeyo eggwadde era bwebanga ewedde abakulu ba taxi mubakomyawo wabagenda kusigala eno wabweru. Very good. Paka enkadde kizimbira basi bwelaba paaka actually abantu abamu kyebadde batamanyi nti ne bwoba okola paaka kiringa kizimbe kiba kizimbe kyennyini kubanga osooka n'osima n'oteekayo amayinja ne gakattira n'oyongerako naw enkuba etutawaanyiza ate bane ku nkuba tubadde mu ggalo nga n'abakozi man hours omukozi yandibadde akolera essaawa 8 ate akola paka ssaawa nga 9 oba ssaawa nga 8 ne bakola ki ne bagenda. Naye nga tugezaako okukola ekintu ekyomulembe era nsuubira nti ebbanga eryeyongeddemu kubanga lyakugwa mu July naye katusuubira ejja kweyongerayo paka nga mu November kubanga tuba tulina okukola ekintu ekinaawangaala enkuba bw'eneetonyera omwaka omulamba tusuubira nti Katonda really Katonda abadde mulungi eri Uganda nga n'ekibuga Kampala mwotadde nti ne bino bye tulaba
ebitiisa ebibadde mu nsi endala ate wano mu Uganda so nsubira n'enkuba egenda kubeera ya kigero naye ate era abantu abadde mu paaka ezo era balina bwe bakola ki we twatetenkanya we bakolera nti bwe tunaamaliriza omulimu guno bakomewo bakole ki ate babatembeeyi tulina nteekateeka ki mwayogera ku ordinance ebbanga liyiseewo grade A grade B uniform eyakala bweti ebbanga liyiseewo mulabika ngaabwe of course ate nga mubakwata ebbanga teriyise naye ate tuzimba obutale era tuzimbye obutale bwogenda tulina akatale akawedde era kagenda commissioningibwa ak'ekasubi tulina busaafi bwogenda mu busaafi temuli bantu naye twagala abantu bano bonna bwe tubaweereza mu taxi kubanga tugamba muno omuntu taxi zirina we ziva kati akatale ngaakawusaafi bwe tukwata abatembeyi bano ne tubateeka abamu mu busaafi n'ebifo ebirala twali tugezeza kugamba muno kati nga ku Channel Street kubanga oludda olw'ekyemmanga tekuli maduuka tebajja kutawaanya b'amaduuka babeeraawo naye olwa covid n'obutaagala mugotteko gw'abantu bangi tugamba muno mugira mukola ki mugira mulaazaamu naye ng'abasuubuzi bano balina okugenda mu butale ba vendors oba basuubulira tewali nsonga ereeta muyembe ku lubalaza lwa keeti tewali nsonga ereeta kitaffeeri bogoya jjukira abantu bayitawo omuntu tomanya gy'avudde enfuufu eno eva ku ngatto evudde ku kigere ky'omuntu egenze ku ntungu egenze ku kitaffeeri egenze ku bogoya egenze ku miyembe nga bano bannaffe ate badde bagisusa n'okugisusa ne gubeerawo nga guliredde mu kaveera ezo zembuto zolamu nembuto kati bwera waguna abasuubuzi tebakyalwala mbuto lwa enforcement kubanga enforcement eyiseewo ejjeewo abantu kubanga omuyembe ogwo ssebo gusikiriza omuyembe gwonna gwogulabika bulungi guba kala ya yero ate omanyi kala ya yero bweri ennungi so ne gumusika okukola ki okuwekuume bambi so kyobanga enforcement yaffe tuyambye nnyo okola muno tukiryalinga bwolaba n'ebifaananyi ebivaayo tusooka ne twingeginga gurupu esooka advance team tumanyi munna abantu yes tubadde mu muggalo amaduuka gabadde maggule abantu ali tebagenda mu butale bulungi ng'ono ayagala naye aleete wano omuyembe gwe bakole ki naye tukola advance team esooka nejja negamba maama wano kola ki vaawo era nsiima bannange n'abo bonna adde batembeera ku makubo kubanga bagenda bakendeera ndoozi wakasiita ne bagenze bakola ki abantu bagenda bava ku kkubo kubanga omuyembe ogwo oba ekitaffeeri ekyo gwokirya bwoti katugambe kolera avuddeyo tulwanyisa covid ate tudede kukolera kale webale nnyo awebalire ddala Mamithadius president atugudde ne waliwo ensonga ezisigadde nga tezinnatereera ensonga za renti ezo zo zikyaliwo so endolito zapangisa n'abalandoodi zikyaliwo tufiiriddwa ebintu bingi president atugudde bwe twabuuzaako honorable Amelia Kyambale tugasooke tuggulewo kati akeedi bazigudde kiki ekiddako ensonga ezo tugenda zirekaawo oba tugenda sigala nga tukyali mu layini tugambe bakama baffe bano abali mu gavumenti ezikolako leka nkusaba amakubuya katono nnyo nekoneko ku nsonga z'abatembeeyi KCCA kituufu ekoze omulimu okugoba w'abatembeeyi naye emabegako wali nga tunakutuuka mu covid twaliko n'olukuŋŋaana olwayitibwa KCCA era mu kwogera kwange mu olukuŋŋaana tugamba aba-KCCA nze zennyini nali mutembeeyi naye wabaddewo obunafu nti abatembeeyi basaana okuba traininga okubeera nti nabo batandika okulowooza beyond n'okutandika okwekolamu omulimu kati bwetunulira Kampala agenza agaziwa bangi mikwano gyaffe abaava mu kibuga ne bagenda mu Maliseeta bagenze Mukono bagenze Kaleebe twali batembeeyi kati nga bafunidde ddala ssente tulina kukyusa ndowooza y'abantu okubeera nti
okubeera ku kkubo si kwejja okufuna kokka ssente. Ekyomukisa omungi gali amaduuka geeri gakyali galayisi, kijjaga kuyambako ne mu nteekateeka kesijja erina okukendeeza omugotteko omungi mu kibuga. N'abantu bangi bavuddemu mu Kampala ne basigala nga bakolera ddala emirimu gyabwe emirungi. Singa nasigalira mu butembe, singa siriki kyendi naye weewaayo, era ffe kasiita tujja kukwatagana bulungi ne kesije okuyamba abantu bano okubasomesa. Ekituufu kiridira abakulembeze b'abatembeeyi abasinga twamu tebakkiriza abantu nakuteeka bintu bye mu kkubo. Bwe tubadde tuli mu kulambula tubadde ffe nga kasita tutadde nnyo emphasis ne mu kikuubo kino. Ekikuubo kino kibadde kitukubisa nnyo ng'abantu bagamba mulaba ekikuubo, abaladiri bagamba mulaba ekikuubo, abulimi mulaba ekikuubo. Naye we bagguddewo akeedi zino twagenza okulaba bulijjo kitugamba gavumenti nga kyekituufu, abantu nga bakendedde mu kikuubo ekyo. Kitegeeza bayingidde akeedi. Kati nga kyetugenda okuddako nga tukwataganye n'abakama baffe kwe kulaba nti mulimu abajja bakyemeza ne bajja wabweru akeedi ku mbalaza ezo okulaba nti ate bo tuyinza kubakwata tutya ne bafuna we badda, kubanga kati sitoko gwe balina almost yajuza edduuka. Kati oyo asaana kumuyamba kumulaga nti kino kyokola tojja kulemera awo, wabula osobola okufuna n'akaduuka kala n'osigala ng'oyingiza. Nze ndowooza enkola ebitongole bya gavumenti gye byatandika nabyo okukwatagananga naffe n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo etuyambye nnyo okutambula. Naye kembadde njagala okwogeraku katono naye nga wiikebaire kyebakola si kyamu ogoba abantu abo omanyire oluusi nabo omugoba alabanga gwa mulwanyisa, so si kyangu naye nga kyetusabako esseeko ekwongeramu obwongeza amaanyi ffe tubawagira kubanga ngaffe kasiita tetukkanyanga nako muntu yenna yenna akola bizinesi ku kkubo. Tewaliwo agambira mwe temukkanya nabatembeeyi, kyekimu ku kibuuzo ekibadde kitambula mu ndowooza z'abantu. Tukkanya na muntu akolera ku kkubo kubanga bw'oteeka ebintu kati nkubuulire bw'ogenda mu kikuubo sitooka omuntu gy'alina almost ejuza edduuka. Tulina enteekateeka gye tujja okusobola okubeera nga tubayambamu ne gavumenti enateekateeka y'omwonga basobola okwekolamu omulimu ne basobola okubeera nga puroguramu zonna tujja kuzijjangayo okuzisomesa abasuubuzi okwekulaakulanya. Ensonga ezisigadde ez'abapangisa renti ebikoseddwa awo mbadde njagala okudda nti ensonga ezo minisita yatugamba nti ajja kuzikolako. Naye ffe tusaba nti minisita nga bwe yatugamba okuzikolako, ffe mu busuubuzi time is a resource. Bwe tuba tusoma ebyobusuubuzi buli kadde koomala kakukosa ate kayinza okukugaggawaza. Ffe nga kasiita tetujja kulinda minisita leka akole ekikye nga naffe wetukola. Twatandise okwogerezeganya ne bannannyini bizimbe olw'ensonga twakizudde kati bw'atunuulirawo ng'alabawo makubuya ayagala nnyo ne yeegonza. Osanga landiroodi nga wabeera mu maaso ga TV yaffe n'ey'abasuubuzi ajja kugamba nze ensonyiyo emyezi 4 ng'ali maaso ga ate era nagina ekijja mwongeddeyo 3. Bw'atuuka eri mu ofiisi ye n'agamba nti ssebo biri byabadde by'amawulire nakuwaddeko ekiwandiiko. Baani abasonyiwa bwe mutugamba nti gundi yasonye ne gundi yasonye tugamba ffe kye twakoze katono nnyo twasaba abapangisa landiroodi bw'aba akwefuulidde jjamu ku ofiisi yaffe yakasiita. Ensonga ey'okubiri nga kasiita tuteekateeka okufulumya ekiwandiiko ky'abalandiroodi abavuddeyo ne basonyiwa abapangisa baabwe ssente za renti. Olw'ensonga abamu bajja okulimba aba URA nti bano twabasonyiye balibe kusasula emisolo ate ng'essente tuzisasula. Era mu nteekateeka eno tujja ne lisiti eyo okugiwaayo mu URA okulaba URA kubanga yatugamba nti abantu abe banaawaayo babateekayo returns balina okuba bajja kuba era nga bakonsidaringibwa mu ngeri ey'enjawulo. Akati ne tugamba nti bannannyini bizimbe nabo tetujja kubalekerera, tuli mu kuteeseganya nabo. Era wenzijidde wano nga tunabagenda ku mpewo nga lwaliwo ne landiroodi gwe twaligambye nti abadde omukalube ennyo nga tuteekateeka okumusisinkana okwogera nekyasinza okutuzaamu amaanyi. Landiroodi ono yansanyusizza nnyo. Bulijjo tugamba ng'ozimba akazimbe bwe katolaba tekatambula
omusajja n'abeera nga alina ebizimbe ebisukka 20 musajja omubwati naye yatumazeemu amaanyi bwe yatugambye nti bannange nze ebyange biri ebi nina bakama bange benkolera ogenda kulaba ekizimbe nga kiriko musuke ogamba nga bwogendayo tolina omusajja wetwasinganako pulezidenti wamugamba nti munange tukolere ku nsonga zabendi embeera si nnungi tetuyimiridde bulungi pulezidenti walaba tanyega ntugamba ate munange tuwulira abakunguba bebayiga bannanyini bizimbe bino kati ate gwe bwona oyogera bajja kuwulira pulezidenti yamwenyamu sijja kugamba nti yatuwa ansa entuufu kukyo naye n'atusuubiza okutuddamu okutusinkana ku nteekateeka ezo kati nga mu minisita waffe enteekateeka naye bwakimanyi ebizibu bino byonna abimanyi tusuubira omukulu ajja kumujjukiza ku nteekateeka eyo naye noono yennyini twagala atulage nti bakama abo bana bakkalubiriza batubuulire tubategere twogere nabo tubagambe nti munnange abantu bali bubi ddala bwe tuba tuwulira ebintu ebitambula mu bantu nti bakungu ba gavumenti tubagambe naye gwe ddala takwatibwangu kisa ataliimuka buntu omuntu abadde takola okumusasuza emyezi 4 obeera muntu nabaki kyova olaba ebintu ebyo ffe tubitambuzanga balongo katono nnyo tubitambuza renti ne looni fenafena tufiiriddwa emyezi 4 tetukola tusiiba waka zo banka zagambye nti nze amagoba gange nina okuba nga nkola amagoba ate nteekako ne penalite era bino twagala tugambe eggube twafena tubadde tetukola gwe lwaki okola amagoba kale mwami Siminyu gavumenti ebiragiro birakale mwayisiza first of all njagala mmanyi status ya prison wetwogera kati eyimiridde etya waliwo n'abasuubuzi abatugamba bannayuganda bannaffe tulina abantu betwagenda mu covid nga bazizza emisango mukoseza opportunity ya covid-19 emubata bwe tunadda mu covid embeera neddamu neeterera nze onaŋŋamba otya nti eyabba edduuka lyange eyanziba mwamutadde tu mwina ebiragiro mwayisiza tugiyite emundu ya sente nene mutugambe tuwandiise abantu betuvuga ebiragiro ebyo ddala abasaaluuni bonna bonna mubalowoozaako alina bizinesi ya mitwalo 3 emundu gyakozesa otukebera ya mitwalo 4-5 ensonga ezo ddala byali mwazirowoozaako ziri practical oba temugenda kwesanga mumbeera nga mulimu kulwanagana naffe abannayuganda ensonga ey'abantu bebawa pardon president beyasonyiwa abo baali bantu abaali bazizza obusango obutonotono era kugwa obusango obutonotono bwe buliwa kubba enkoko ekisinga kiringa trespass nti omuntu amusanze nga asalimbira ku nnimiro asalimbira oba ali ku geeti tomanyi kimuleese oba obusango obutonotono era baali 833 bonna bakolaki baddaya ekirungi nti bonna baali kumpi newaabwe nga newemma mulimu lockdown omuntu asobola okutambula n'atuuka okugeza omuntu waba bamukwatidde ebugiri baba bamusibidde ebugiri ng'agenda 2 kilometers awe abalala 3 kilometers awo newemuva mu lockdown yatambula n'atuuka bwe kityo bwekyali so tekwali bantu nti ono gwe bamusanze akutte emundu agenze kubba kumenya nyumba y'omuntu nga akutte emundu nedde gye emisango tegyalimu ekirala kiri kibadde ku SOPs president zeyayisa presidents SOPs olaba nga zisoboka practically owakoda akwata penyans gye kundaga muntu yange bwe nagiwayo n'agitwala sigenda kudda okusiba gwe mwami Siminyu practically zisoboka gwe bantu bameka bali owadde Siminyu bwomanyi ne bwotomanyi naye bwokompeyalinga abantu abo bonna n'obulamu bwo kyekisinga kubanga tuli kulwanyisa kirwadde bwe tuba tulwanyisa ekirwadde ffenna tulina kukolaganira wamu abantu bulijjo batoola enamba zaabwe ne baziwa genda ondeetere genda ongulireko emputa mu katale nagenda n'agula nenamba n'agisigaza okiraba so tulina naye oba oyagala sigaza eyowa boda waliwo saluni yatugamba ate temperature gani omwezi nina capital wa mitwalo 2 bwe ngatamu omwezi nkola emitwalo 3 temperature gani eri mitwalo ngana mitwalo 5 luyalo tulabira ddala nga kiri fair
tuyingire mu Kampala. Mu Kampala temuli muntu wa mitwalo 2 ng'alina edduuka. Temanyi maduuka ga mitwalo 2. Naye tulaba tusinga kulaba Arcade. Bagambye nti ku Arcade kubeereko ekinaabibwa engalo, kubeereko temperature gun. Gwe owedduuka sibawo akawuzi. Naye gwe toyogerera Kampala yokka. Oyogerera jjajjange ali wansi, Mbale ali mu kyalo. Atalina ssente zoyogerako. Owedduuka tumugambye teekawo abantu be banaabira engalo. Bw'omala okuteekawo abantu be banaabira engalo, teekawo akaguwa. Ebyo ebintu bibiri bwe biti. Ekyokunaabisa engalo naawe mukiina wano okimanyi bbeeyi. Ofuna akadomolera noteekawo n'akataasa n'akasabbuuni. Ffe tulina obusobozi nga smart business. Akadomolera ka sente mmeka? Sente ntono nnyo. Akadomolera ka 3 oba 2 akatono akelita 5 n'ekitole kya sabbuuni toteekawo na kiramba salako katono bwe kati ke bananaabisa. So akaguwa ate ka sente mmeka? Akaguwa osobola n'okufuna ekyayi teri agenda kikutula. Naye gwe kola kimu teekawo omuntu anaatuukawo ng'ayimirira ng'agamba njagala binyeebwa, njagala ne kilo ya sukaali, ng'omupimira kilo ya sukaali ng'omuwanga akuwa nsimbi. Olumala nga naawe onaabako wali oba okozesa sanitizer, naye bw'aba amala okukwata ku nsimbi n'ebintu byatutte mu kaveera asobola okunaaba n'agenda oba n'agenda n'anaabira eyo gy'alaga. Tewali buzibu mu ekyo. Naye nsaba Bannayuganda tukwate tugendere ku biragiro bino omukulembeze w'eggwanga bye yatuwadde n'okuwabula kwa minisitule y'ebyobulamu. Kubanga ffenna twagala obulamu. Waliwo agamba olaba n'obutonotono obwa masiki tebunnaba kutuuka. Gani y'emitwalo 5. Mwami Siminyi waliwo atulaba n'agamba Mwami Siminyi abeere realistic. Honestly. Naye naawe njagala okitwale bulungi. Tetugambye buli muntu nti beera n'eggaani. Tugambye nti abo abalina any organized place kati ku internal affairs bw'ojja ku internal affairs gaani ziri mu bifo bitono nnyo. Woyingirira ku gate waliwo gaani 2, waliwo ebyokunaabisaamu engalo 2. Waliwo ne sanitizer oba omaze n'ojuza mu kitabo tulina ne sanitizer. Bw'ovaawo osobola okusanga gaani ku reception ya internal affairs n'osanga endala ku reception ya directors. So practically nti omuntu alina business mu dduuka oba edduuka lye nga bwe basinga obungi teyeetaaga gaani, yeetaaga kaguwa, sabbuuni n'amazzi. So ekintu kino kiri affordable era mbadde nsaba Bannayuganda tukwate ebiragiro bino tubitambulireko. Okusoomozebwa kwe tulina nti Bannayuganda bwe balaba nga tewali muntu afudde ne bagamba ate balaba ne lockdown ate abantu ne batola obudomolera ne batandika obuyingiza mu maduuka. Mubuteeke wabweru awo, muteekewo ne sabbuuni, mwongeremu amazzi. Oba tosobola kuteekamu amazzi kyanguwa nti oteese sabbuuni mu mazzi, omuntu bw'ajja anaaba bunaabi n'ajja ku dduuka n'omuweereza. Nkubira Bannayuganda omulanga nti edduuka eritaliiko kinaabiro, ezitaliko kintu kye banaabiramu, ezitaliko kaguwa togendayo kubanga oyinza okufuna obulwadde bwabwere. Tomanyi eyasooseeyo oba yabadde mulamu oba si mulamu. Kati oba oyagala okukola bizinesi bulungi ng'olina edduukayo sibako akaguwa, teekawo abantu be banaabira ate mwambale n'obukookolo. Webale nnyo webalida. Mwami Dani, sofa tulina one case ey'omunnayuganda afudde akawuka ka COVID-19. No kitegeeza ki eri eggwanga? Kitegeeza ki eri nga abantu b'otwala mu kitongole kya Kampala Capital City Authority? Ekisookera ddala tulwanye naye munnaffe oyo munnayuganda munnaffe olutalo n'atalusomoka era nga KCCA awamu era n'eggwanga kitalo era kitalo ddala munnaffe Mukama amummuze mirembe. Naye nga muganda wange bw'ayogedde, nga mukozi munnange bw'ayogedde, akaguwa oba ekyayi Kampala yonna sigamba mbu nno gyeno gitulaba wano mu Central Division. Tuyina e Rubaga paka eri e Busega, tuyina e Kawempe, tuyina wano e Ntinda, tuyina amaduuka mangi agali bw'ogenda wano e Bbanda,
tuyina e Boston ng'ogenda kulema mu Makindye division so Kampala tuyina mu Katanga so abantu bonna tebenkana naye bwe tugoberera ebintu ebitono naaba mu ngalo tonsemberera akagwa mwami Simunyu kayogedde kintu kikulu nnyo so ng'eggwanga tulwanye era bw'olaba munno abantu tebafudde lwa bino bye tukola ebintu ebitono bino bye tubadde tukola sigala ewaka ekibuga kibadde kirimu muntu saawa emu abantu banadde bali maki mayumba ebintu ebyo ebitono bye tuzze tukola tugende mu maaso nga tubikola twetegese tutya abasawo baffe bonna gye bali mu malwaliro nsiima abasawo abali mu malwaliro bakoze omulimu gw'amaanyi era beetegefu bakyakola obutafiirwa omuntu mulala tusigale nga tukola obwo obuntu bwonna obutono tukubiriza bannamawulire nti nammwe mubuulire abantu nti nno kisoboka nga bwe tubagamba buli give people hope mugambe muno bannange okunaaba engalo kikola ki kisoboka ne temperature gaani eyo oba ekyo ekipima ebbugumu tokitunuulira in terms of cost tokitunuulira sente mmeka zekigula wabula kitunuulire mu bulamu bwenkana ki bwe kisobola okukola ki okutaasa abantu tubawe essuubi tubabuulire nti ne bino ebintu bikola ki bisoboka era okwetegeka kwaffe nga KCCA okwetegeka kwaffe ng'eggwanga obuntu obutonotono tubukole ki tubutuukirize tubuteeke mu nkola kale Mwami Musoke tuli kumpi kumaliriza President wera atandika okwogera kwe engeri gye yatandikamu abasinga baali benyamidde watogera kati nga Mwami Dani bwayogedde tulina case emweyo munavana kitegeeza kiki tulina okuyiga kiki tusomesa ng'eggwanga ng'abasuubuzi ng'abantu ab'enjawulo Abanayuganda mu ggwanga lyonna nze ndowooza tuleme nnyo okukyamuukirira olw'okubanga nti ng'abasuubuzi pulezidenti yatukkiriza okukola wabula tulina okutwalira ddala enteekateeka eno nga priority ey'okulwanyisa COVID-19 kubanga ekyennaku ennyo nti bw'otumira enteekateeka ya minisitule y'ebyobulamu eyagala kutandika okubeera ng'esampulinga mu kibuga ng'egenda epima era nga kasiita twamaze tulina enteekateeka ey'enjawulo gye twagala okupataninga ne World Health Organization okwongera mu maaso okukkaatiriza ensonga y'okulwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19 bazze era tuli willing nnyo okukolagana nabo olw'ensonga nti buli teeka gavumenti lyeneefulumya nga lirwanyisa ekirwadde kino kijja kutukosa kyova olaba bano abavaayo ne bagamba nti gaani ya bbeeyi gwe tunuulira sente mmeka z'ofiiriddwa ng'oli wako emyezi ena fe abasuubuzi ekyo kyetutunuulira so tutunulye bulamu nti omusawo ayinza obutakikugirayo bulungi kyova olaba fe tudda mu lulimi lwaffe olw'ekisuubuzi tukugamba ddala beerako siriyasi olunaku ofulumya sente mmeka ng'omusuubuzi kati bw'otunuulira takisi entambula ya bbeeyi ne sente z'olina z'owa omukozi zeeyongedde ku kirwadde kya COVID-19 kati gaani eno eyinza okulema ate ensonga endala fe abasuubuzi twetetenkanya tutambulira mu mabanja waakiri osobola okugenda ng'okisasulako mpolampola bw'oba okuumya obuntubulamu n'obwesigu gaani eyo n'okimalayo sendowooza tukole buli kimu ekisoboka febakubya twawayo okukkaanya n'abasawo ne ttiimu kubanga Dr. Museveni yatugamba nti bannanga abasuubuzi muva okwagala ssente obulamu kikulu twavaayo tugamba tujja kukwatagana n'ekitongole kyonna ekya gavumenti bwe kiba kitwetaagisa okusigala nga tukola okuggusa ensonga zino tusibulye ddala Mwami Musoke abalungi abadde batulaba bannange mwebale nnyo okutugoberera ensonga zino tuzitwale nti nkulu zitwogeddeko olunaku olwaleero abasuubuzi baffe mulimu abagamba kino kiremya kino kitukaluubiriza tewali kisinga kukaluubiriza nga bakukutte ne bakutwala ku buddeeka amasomero eyo gye bateekayo kalantiini ezo kalantiini eyo ejja kunyigizibwa ewiiki seezi sente z'ofiirwa zibeera nnyingi n'okukaluubizibwa tugoberere amateeka tusobole okubeera nga tusigala tukola
webale nnyo mwami Dani ebigambo byo ebisembayo ssebo. Well, nga tumaliriza era okumaliriza kuno kutandika kwaffe kubanga buli lunaku tuba tutandika emirimu emijja buli lunaku tuba tutandikire ddala okwongeramu amaanyi mu SOPs. Tunaabe mu ngalo, twesibe obukookolo buno buyamba abasuubuzi, bannannyini bizimbe, ebizimbe bibeere biyonjo, bannaffe abakozi, nsuubira abakozi bannaffe balaba S24 actually ne mu office nalabyemu S24 n'abali ewaka bagiraba. Tuweereze ekibuga Kampala n'abakirimu. Aba boda bagenda kugulawo, tugenda kugulawo ku Mande nga 27 naye waliwo ebifo bibitagenda kubeera mu boda free zone. Era tubuulira n'ababoda abali ebweru w'ekibuga nti newankubadde bano abantu bagenda kuva mu kibuga, stage zonna eziri ku ttaka lya gavumenti, stage eri ttaka lya gavumenti, oli bwajja neyeyunga ku stage eyo bino ebyokusasuza abantu tubiveeko, ffenna tulina okukolera mu kibuga. So boda nga ziggulawo, stage zakendedde okuva ku 9 kati ziri 5 85 wakati mu masekati g'ekibuga okuva ku Wampeewo okutuuka wali nga wakamaliriza ng'otandika Namirembe Road nga ku Pride Theatre, okuva wano ewandegeya paka ku Clock Tower. Awo wakati awo tewali boda okujjako zino boda ezidelivaringa, wakati tewali boda tewagenda kubeera boda. Yes, so bannakampala, bannayuganda n'abo abaagaliza Uganda abali ebweru twesabire, tukolere wamu, tulabe nti no tulwanyisa ekirwadde kya COVID, tugende mu maaso ekibuga kyaffe kikulaakulane. Kampala ddemu atutumuke ku lwa Katonda n'eggwanga lyaffe. Webale nnyo mwami Siminyi ku lw'ensonga eziri mu ggwanga. Omukulembeze omulungi awa abantu bakulembera essuubi. Ebigambo byaffe ebisembayo. Bannayuganda baagala nnyo passports zaabwe era minisitule enaatera okuggulawo. Enteekateeka tunatera oziggyako engalo ez'okulaba nti buli munnayuganda ajja okufuna passport asobola okuyingira mu ddembe nga mulamu ate n'afuluma nga mulamu. Ekyokubiri, tulina empeereza endala okugeza nga eza work permits ezo, ng'empeereza ezo okusingira ddala abagala visa, abagala work permit, abagala okusabira abakozi emirimu, abagala kubeera n'abantu waka ng'abantu abo tebakola, abaana abagala okusoma. Empeereza naye eri ku mutimbagano Abannayuganda bandibadde abalina bye baagala bakozi, kubanga Abannayuganda balina abaana ab'ebweru, balina abaana abasomera abava ebweru ne bajja okusomera ewaabwe naye ng'abaana babagwira. Tulina abantu bangi abagala empeereza eyo, n'abagwira nabo beetaaga okukozesa empeereza. So enteekateeka zaffe zonna zijja kudda empeereza zijja kudda mu nkola mu kiseera si kiwanvu nnyo, minisita anaatera okuziggulawo. So tusaba Bannayuganda okutugumiikirizaako mu ekyo nti kyemmanyi abantu bangi baagala passports zaabwe naye tituli kuzibawa. Bwe tunaba tuguddewo tujja kuba tusobola okuzibawa. Njagala okusaba Bannayuganda mwongere okutambulira ku biragiro by'omukulembeze w'eggwanga, tunaabe engalo, tukwate akabanga, bw'oba olina omuntu gw'okolagana naye era tombole obukookolo. Ate bw'onojja ku minisitule ensonga z'omunda nga tolina kakookolo, nga toli mweteefuteefu kunaaba, ate tulina nakiri kyoyingiramu ne kikunaaza wenna. Nosobola okuyingira nga tumanyi nti ono mutukuzi. So tujja kuba tubaweereza bulungi, tuli beeteefuteefu era tunaatera okuggulawo. Kale basebo ne banyawo tetugenda kusukkako bwetyo betambudde ku ludda olwa KCCA nenzirukanya emirimu mu kibuga Kampala. Mbadde ne mwami Dani Wabiine, ye acting public relations officer
mu kitongole ekya Kampala Capital City Authority. Bwenzira ku ludda olwakasiita abalwanirira abasuubuzi mu kibuga Kampala ku nsonga ez'enjawulo, Thaddeus Musoke General Secretary abaye muwandiisi bwe tubadde naye, ate ku ludda olw'ensonga ez'omu ggwanga ezikwata ku prison, ezikwata ku police, ezikwata ku ndagamuntu, ezikwata ku kebera butonde n'ensonga endala, mbadde ne mwami Semi Jacob nga twongera otunuulira ensonga eziri mu ggwanga. Kuba MTN abateekamu ssente kulaba nga tubeera wano, sigadde nze Fred Makubya muzzukulu wa Lusi Lusinkana olw'omukaaga oluddako. Smart 24. Smart Business. Life's most important memories are made together. Birthdays,